obulamu bwe babuwona kuba suubira nti agenda kuddamu ayolekiki naye nga kikoleddwa abasajja abeekwese emabega w'ebikookolo abajjaati. Abasajja abo olw'okuba nti batiitiizi nnyo basalawo bafune ebikookolo bekwekoma mu bikookolo mwe baba bakolera ebikolobero oba mwe baba bakolera bo gye bajja bayita emirimu gyabwe. Naye kye neebuuza nze omuntu eyazze okukola omulimu gwe omwana w'amawulire okumukakkanako n'omukuba nga gwe omulimu gwe okunoonya batujju bwe bali genda n'obakwata ne bagenda mu kkooti. Kyabukola ki eky'obutujju kye yabadde ali mu kukola? Kyakulwanyisa ki eky'obutujju kye yabadde akutte kubanga yabadde akutte kamera ye ng'ayambadde n'akajaketi k'amawulire. Bamukulukulayo gye baatugamba mwambalenga ebintu ebisobola obba identify. Bano bo baabasomesa ki? Bajjaati baabasomesa ki kitasobola kusoma nti kino press? Kuba tumanyi batugamba baagala professional force nga buli abantu abaasoma. Bo baasoma ki nti mbongo bwe tasobola kusoma nti press. Nti press kitegeeza w'amawulire. Baasoma ki? Then ekirala okuba ng'abasajja abo batiitiizi nnyo ate era in fact bwe tuba tunoonya bateesa abasooka tulina kunoonyeza ku mmwe abajjaati mwe bwe tulina okutandikirako. Why? Mwekwese. Alisi abapoliisi tubalaba nga batambula n'omanya nti ono wapoliisi gundi ono wapoliisi gundi. Ne mmwe mwekwese mabega w'ebikookolo muzze mukuba abantu kubanga muli batiitiizi. You are weak. Ekibayamba amaanyi gonna ge muyina gali mu mmundu. Ne kuba muli banafu mwekwese mu bikookolo mutya nti enkeera oyinza okuba otambula awo abantu oba ne bakolako obulabe olw'ebyo byozza okola. So kyenjala okusaba nti batubuulire kana akabinja ko tukaloopawa kuba luli twali tumanyi nti abantu nga UPDF tugenda mu abamilitale oba abajaasi tugenda mu UPDF then abapoliisi era tugenda ku poliisi kati jaati tugenda wa joint. It's a joint force. So mukulukulaije mututangaazeemu kubanga era twetaaga kuloopa ate we tunaaba tuzze okuloopa mutulinde tujja kujja nga tuzze nga babatagetinga olw'okuba basasa amawulire ku oludda okuvuganya. Ekyo kituluma nnyo okuba nti amawulire baagala gambala erangi ne kala nti abakavalinga oludda olw'eno bo bafuuka binnamawulire era ne babakuba nga omusango abazizza omusango. Ekyokubiri kwe kuba nti bwe bakuba ate baniigina buniiginyi nga sejjume w'embwa ayita kubamanyi teryajja mugamba bwe teryajja mulya ne batajja nakulaga bulumi na bamawulire baffe bano wadde omugambako nti waakiri ng'olabye oba batetugenderedde. Ekyo kyongera otukakasa ebikolwa bino bigenderere era biruke okuleeta okutya mu bamawulire abeetegese okusaka amawulire mu byokulonda. Ekyokubiri n'okuggalawo kamera zaabwe obutatuusa bintu ebyo birina okutuuka eri abantu abangi. Ffe buli lunaku batunenya okuba tulina kyetukoze ekikyamu and we are here tuli wano okugamba nti amawulire tali maggulu w'amateeka. baba balina omusango oguddizibwa nga muloope bamukwate bagumuvunaane tumuwulereze naye yaleeta obujulizi tulabe nga kkooti etirimu kyekubira esalawo ku nsonga. Businga lwe bamusalira omusango awo ne bamusalira ekibonerezo ne bamukuba ne bavayo nga beewagana okwewaga. Buba bumenyi bw'amateeka bubatwalira amateeka mu ngalo era buba bwannantagambwako bwe tulina okulwanyisiza awamu ffenna naddala mu mwaka guno ogw'ebyokulonda nga twolekera akalulu ka 2006. Tumanyi nti buli biseera bwe biti abamawulire baba kuyoleke babayisa ku nderya nga babatulugunya olw'omulimu gwe bakola ate nga tulina amateeka mangi amalambike agogera ku mulimu guno n'eddembe ly'abamawulire. N'olw'ensonga eyo basebo ne banyabo tuzze ogamba nti tugenda kukwatiza wamu omulundi guno okusinga bwe twali tukikoze okulaba nga tebatusangamu muwaatwa gonna kwabo abakutuusa ebikolwa ku bannamawulire. Tulina ebibiina nga Wuja, Akime, Wumwa, Uganda Radio Network, Wupa, Wuspa, byonna tulina abakulembeze era nga ekitubezezza awamu tulina eddoboozi erifaanagana. Baleme tugamba nti bano bakkiriza bali tebakkiriza. Nga wano we tusabira bakama baffe bonna mikutu egy'enjawulo
batwale obunobuvunanyizibwa ng'obwabwe si bwa Human Rights Network for Journalists Uganda si bwa UJA si bwa abantu basekino bwabwe ddala kuba bakozesa abakozi baabwe bwe baneesolera ogwannagamba abaana bagenda baasa emitwe Jimmy Akena ali ggulu leero takyasobola kukola mirimu gye yalemala Andrew Lwanga taliddamu kubanga bwe yali naye nga n'abamutuusaako ebikolo bwe biti baniigina bunigi nga teri abakubye ku nsolobotto so kyetwagala leero okuteekawo kwe kulanga tufuna political accountability ku bintu bwe biti abakuba Jimmy Akena tetubamanyi ne leero amagye gaatubyeka ne gatatubuulira baani abo ebbanga tumalanga tetufunye bantu kubonerezebwa kitegeeza nti eba fertile ground n'abalala okukola nga bannaye bwe bakoze so we really want to call for political accountability in this matter amagye gabonereze abakola ebikolo byo tetumanyi lwaki beebikka n'obukookolo oba bwebisa obukookolo oba otegeeza ki kitegeeza ozze n'ekirowoozo ekiriddate ekigenda okukuba ab'amawulire mu ngeri eyo in English we'll say that we're here as the Human Rights Network for Journalists Uganda. We're partnering with our colleagues in UJA, UMWA, Uganda Radio Network, ACME, name them, Uganda Parliamentary Press Association, WUSPA, to put this an end to this brutality that has victimized a lot of our journalists, innocent journalists. And the perpetrators are not even remorseful to come and say we are sorry. We do not even get political accountability from the leadership of the UPDF, of the police and other security agencies, for those that have really made it a habit to traumatize journalists. And we know the intention of this is to implant a lot of fear as we head into elections, to scare away journalists that will be hovering around with their cameras to bring to the fore what happens in the elections. And this is purposely targeting those that cover the political opposition. It's very absurd that we are finding colors for journalists that cover different beats. That will certainly abuse of the law, it's abuse of press freedom, and we will not entertain this. So we want to call upon the leadership of the UPDF, the leadership of the security forces, the CDF, the president, the Electoral Commission, and all stakeholders, including the Uganda Human Rights Commission, to come and prevail over this situation where journalists are blatantly attacked and there is no action taken. This must end, and we are really going to make stand action as human rights defenders, as media development organizations, as WUJA, our leadership organization, the umbrella, to make sure that this comes to an end. So we are going to foot a lot of bills, but we can't keep footing bills for heinous acts like these ones. We cannot. The perpetrators should be held accountable and meet these costs for the journalists. Compensate the cameras, meet medical bills, feed their families. That's when they will feel a pinch of the grievous harm that they cause to journalists. Otherwise, they're getting away scot-free and all seems to be normal. It is not normal, and we want to put this to a close. Okay. Kiriwo kyenjagadde ffenna tutegeere era bannamawulire bonna abali eyo kyetuteekeddwa okusaako essira. Omwaka oguwedde mu mwezi ogwa Novemba, kkooti enkulu erina ensala gye yawa nga ensalawo eyo yava mu musango ogwa Uganda Journalists Association ne bannamawulire abaali batulugunyiziddwa ku kitebe kya UN e Kololo. Mu nsalawo eyo eyakolebwa Justice Boniface Wamala, kkooti yakikakasa n'eyisa n'ebiragiro ebiwera ng'egamba nti ebikola eby'okukuba bannamawulire n'okubalumba n'okubatuusaako obuvune kikolwa kya butujju, kikolwa kya bumenyi bw'amateeka era n'ebeerako n'ebibonerezo bye yawa. Kakati no kitutegeeza ki kino kitegeeza ti ebyakoleddwa jjo ku munnaffe bikolwa bya bumenyi bw'amateeka, bikolwa si bya buvunaanyizibwa, mu luzungu kye bayita impunity. N'olw'ensonga eyo bannamawulire yonna gye muli tuteekeddwa olwanyisa impunity, tuteekeddwa olwanyisa enkola ey'abantu okuzza emisango ne baniigiina buniigiinyi nga balowooza tewali ateekeddwa bagambako. Kati nno ebimu bye tulowoozezzaako okukola biibino. Ekimu tulowoozezza ku okwambula feesi zaabo bonna ababadde emabega w'ebikolwa ebyo, kuba bwe bakoze effujjo eryo obukookolo babadde babwambadde nga babisse feesi zaabwe. Kakati tugenda kwambula feesi z'abantu abo nga naffe tubuuliriza mu ngeri yaffe nga bannamawulire tutegeere ddala bantu ki abo babadde emabega w'ebikolwa ebyo. Era ekyo kijja tuyambako mu kaweefube waffe gwe tuliko oba okulwanirira obwenkanya, kuba singa tutegeera
ddala bani ababadde emabega w'ebikolwa ebyo tusobola okuba n'obujulizi obumala obubalumika. Ekirala kye tulowoozaako kyekya bannamawulire buli omu gy'oli okuteekawo enkola eyanika ebikolwa ebyo nga tuwandiika amawulire agalaga ebikolwa ebibi ebitutuusibwako, kubanga bw'oba olaba nga bannamawulire basobola okuba nga balumbibwa ate abantu ba bulijjo. N'ekisembayo tuli wano nga tubanja bakama baabo abakulu baveeyo batwetondere, baveeyo bakole ku misoso egyo egisansaanyiziddwa eri obulamu bwa munnaffe. Kuba kati ali mu mbeera mbi.